Obukyaafu bw'emyaala gy'ekasenge. Abantu beeraliikirivu nnyo ku lw'embeera y'emyaala gino ng'ekitundu ky'ekasenge kisangibwa mu ggombolola y'ensangi mu disitulikiti y'e Wakiso ng'obukyaafu bw'emyaala gino buleetedde abatuuze okweraliikirira ennyo nti bandifuna endwadde ez'enjawulo ng'eno embeera egootaanyizza enkulaakulana mu kitundu kino. Emyaala gino gyeggamibwamu enkuba tetambula, ensiri zitusumbuwa nnyo kubanga ensiri zibaamu amazzi engeri gye gatatambula. Ekirala ekimu ku kitusumbuwa olw'emyaala gino amakubo gafunda, naddala ng'enkuba etonnye amazzi gabooga ne gasaasaana mu kkubo gaviirako obubenje, naddala ababoodabooda beetomera nnyo ng'amazzi gabooze. Kigambibwa nti abaana bazannyira mu myaala gino ate nga gibeeramu amazzi agaddugala, ekitiisizza ennyo abazadde nti abaana bayinza okulwala. Era ng'embeera eno ekalubirizza nnyo bizinensi z'abantu okutambula obulungi mu kitundu kino. Abaana bagwa mu myaala gino nga engeri gye bazannyira okumpi n'emyala bagwamu, era oluusi abaana abamu tufiiriddwa obulamu bw'abaana abamu. Kwogeza, waliwo wiiki ewedde omwana omu yagera n'agwa mu muwala ng'ali kuzannya ne banne ng'amazzi geggamya, awera omwana yamaliriza afudde. Twamuddusa mu ddwaliro naye tetwasobola kuyambibwa, yafa. N'ensonga endala, abakazi bano abakolera okumpi n'emyala gino bizinensi zaabwe teziri kutambula bulungi olw'ensonga nti abantu tebabagulaako bintu byabwe olw'obukyafu obususe, kubanga emyala gino giveerako enswera zigenda mu bintu byabwe, naddala abatunda ebyokunywa. Abantu ne bamaliriza nga tebaguze bintu byabwe. Leo emyala gireetedde obwavu naddala ku bakazi abo, kubanga ebintu byabwe tebitambula. Era ng'embeera eno ekuumye ebyenkulaakulana mu kitundu kino nga bikyali wansi ddala. Batutize enkulaakulana y'ekitundu kuba emyala gino eno gigenda ne gifunza ekkubo, so ekkubo erifunda nezeetera enkulaakulana eteekawo ki. Ensonga eyeekubiri zeetedde accident kubanga abaana abasinga tulina abaana abato ku kyalo kuno, abaana abato bagera ne bazannyira kuno kukyawa wano ku myala gino nafundikiranga ogudde mu myala ne tubafiirwa abaana abato. Ensonga eyokusatu giremesezza enkulaakulana y'ekitundu kuba abantu ba tebasobola zimbawo emyala gyafunda gyazingawo. N'ensonga endala ey'okuna, emyala gino ensiri zizaaliramu, kati ensiri we zizaaliramu ziri ne zijja ne zituluma ffe abantu tuleetebwa okulwala ebyendwadde geza ng'omusujja. Nga twakubira gavumenti omulanga tuyambeko ku nsonga gino emyala gino naye tennatukolako. Okunoonyereza kwaffe kulaga nti embeera eno ekalubirizza abantu bangi okujja okwegatta ku kifo kino, era kitiisizza nnyo abantu okugulawo bizinensi zaabwe mu kitundu kino. Era nga kigambibwa nti emyala gino gikendezza nnyo amakubo, ekiviiriddeko obubenje okweyongera ennyo mu kitundu kino. Lukalango John Paul, MRU TV.